Mbadde ndi wanongomwa na mpereza katambi ku WhatsApp yange. Ngabanna faba UNN be mulugunya nge nkola yabwe bweri bulijjo manyi politics wabwe wakwa ula mawanga bagala kukozesa ekyo okutuyuza munti tuli ba Buganda yokera n'ebizibu. Tuina kufa ku bya Buganda yokka. Twabagamba da Kyagulanyi si waffe, Kyagulanyi project ya basajja gwe tunuulira abamwetoolodde beba rubongoya beba katana lwaki si beewaabwe neyeerabira nti ekyo kyennyini kyali mu kukola ali mu kuwansi nsonga lwaki Kyagulanyi teyeebunguluddwa beewaabwe yeebunguluddwa beeri gwe wali sose ne weebuuza nti waliwo weeri yali yeetunuzaamu kesimu n'atemajjako Kyagulanyi ekigambo akolera basiyazi obeera abatuulawo ne bamutemajjako ebigambo ng'ebyo beebammwe ba Kimbugwe beebannamba eguya beebasewagudde beebakyewalabye siwulirangako muntu ava mu Western Uganda ng'afulumya ekigo ekigamba nti akolera basiyasi naye abaana abeeka bennyini beebakuluma ekigambo ekigamba nti akolera basiyasi ate nkya ne bajja bamubuuza nti lwaki yeebunguluddwa abava mu Western Uganda. Ndowooza oba okunya ensonga lwaki abeera yeebunguluddwa abava mu Western Uganda so si abava ewaabwe waali sose ne weebuuza olaba ggwe aweerereza mu bwengula omujoonyesezza ng'abaweerereza mu bwengula abeeri babakiga facts bani munnange tebamuliiko nga ggwe era ow'omu Buganda yeggwamu cyocca yeggwamu waayiriza yeggwamu sikasika kakati sooka omusaasire kuba mwetooloola soko omusaasire kubasobola omumutuukako kubanga era bonna abasiiba boogera ebigambo ebimukkakkanya ba mu Buganda waliwo bannabyabufuzi kababe ba Thomas Tayebwa kababe baawa abava mu bitundu ebyogamba nti tulina obakulwanyisa region simanyi kikyobeera otegeeza nga naba NRM munnange tekuli yali avuddeyo nti Kyagulanyi musiyazi Kyagulanyi akola abasiyazi eyayimirira ku magulu ge mu kitundu kya Buganda ng'alina amannya g'Abaganda ng'era yeekulubeeseza kuba ebitiibwa yeebwanika Omuganda nga yagamba nti Kyagulanyi musiyazi era akolera basiyazi era bo bagobye ebisiyaga e Masaka then Kyagulanyi oba onenya wa bwerere kuba ani abalina okumwebungulula. Kyagulanyi teyeebungululwa bava waabwe mu nnyumba ba mu Buganda wabula Kyagulanyi yeebungululwa bannayuganda abalumirirwa Uganda regardless ozaalibwawa ovaawa oli mwana wani oli mu kabira ki as long as oli munnayuganda ng'olumirirwa Uganda kimukakatako kusembeza omwebungulule. National Unity Platform eyo ebaddenga ku muwendo mirundi mingi nnyo eridde ssente nayo zeetamanyiiko secretariat zeetamanyi oli n'agenda ewa Museveni ng'ayise mu mukungu omu emmengo nti ayogedde ne Bobi Wine n'akwata ttiimu ya banne ne bagenda ewa Museveni ne babawa obukadde bwa ddoola 10 nti kiri kiwedde bali tugenda back controllinga kiri kiwedde munnange yali Muganda ng'ate ayambibwako omukulu Buganda yali looya mu musango gw'ebyokulonda yali leading looya mu musango ogwo yali Muganda yagamba license ye eweddeko naye nga mu kaseera nga waliwo okulonda okulonda kwa Uganda nga w'okumanyi n'oyingira okulonda n'okufuluma nga tonnazza bujja license ate nga banne emabegako tewabategeezaako nti license yo egenda kuggwako oyo ye Muganda. So Kyagulanyi omunenya olekamu lwaki yeebunguluddwa beeri okw'obungululwa beeri tekimufuula nti akolera akamu kafamire kafamire akamu akeerimbika okubeera akeeri ne lwansonga abamusika yeffeera Abaganda buli lunaku ne Buganda bwennyini ewaabwe mu luggya lwa kitaawe bamukonjera akola kino taiwa nnono kitiibwa takola bwati takola bwati kyokka bwe yafulumako n'agendako mu bannaffe b'amasaaba walabe ennyaniriza walabe ettendo
walaba okwagala kwe bwamwaniriza mu lubiri olwa kabaka weeyo nga mu lubiri lwe kabaka weno olw'okuba Beni takyabeera active mugonvugonvu mukosefu abaliwo abeetuuma abasigire wadde nga yatugamba nti si basigire tebabalimba bali ku mwana bajoonyesa bali ku mwana basikasikanya bali ku mwana bakkakkanya ddala ddala oyagala ye ng'omwana akole ki kubanga ensonga gy'aliko si yakuzza Federal Buganda ensonga gy'aliko si yakununula mbuga z'amasaza ensonga gy'aliko si yakuddiza Buganda byayo wabula ensonga gy'aliko ya buli region kufuna lyayo naye ng'ate alaba baagala omulo to be lowered omulo walingira wano okumuzingira mu nkwawa wano okulaga nti wa wano bamuzingirewo balage nti wa wano naye ng'ate balaze values ze era nga si be bamusikawa watone nnyo ate we baagala okumuzingira naye wa watone nnyo ate we baagala okumuzingira ate bamukakkanyizaawo ate n'abaawo abaliwo babagambye bwe mumusanga eyo mumuboole bwe mumusanga eyo mumukuba amayinja kino nno kitegeeza ki ku muntu yenna ayagala okutwala obuyinza amajeego tegalina kukulemberwa baganda bo amajeego tegalina kukulemberwa baana b'ewammwe kubanga bo baba balowooza bakumanyi nnyo ate nga bakumanyi ne bwewakula nga balaba n'okugaggawala obugaggawazi nga balaba n'okufuuka obufuusi ky'opusa oba kansala obeera obayiseeko nnyo tewaliwo muntu agaggawalidde gye bamuzaala era tewaliwo muntu akulaakunanidde gye bamuzaala era omugagga asobola okufuna ssente najja n'azimba ku kyalo kyammwe ne babagamba awo waagundi naye mbu yasenguse gundi najja n'abeeraawo azze gye batamumanya omulabo muwe ekitiibwa tomujjukiza empale ez'ebiraka empale ez'akataasa ze yalinga ayambala nga bwe yali afaanana ng'akkira evvuka kati buli lwanaakulaakulana ogenda kulaba nti abeera akususseeko tuli mu region omuli abaagala okuba waggulu omuli abaagala ebitiibwa omuli abatulabyeko nti nga tukula wali ewaali badde empale ez'akataasa teekawo nti enjaga abaatulabako nga tukola emize kyobulaba bakuba nnyo okutujjukiza ggwe eyali bwati erere tewaali badde bweti eyali bwati gotukulembere eyali bwati wane Buganda ewaffe w'enzaalwa w'osanga omuntu gw'owa kyayagala ng'abadde akyetaaga kyokka ate n'akukyawa lwakuba si ggwe abadde agwanidde okukimuwa